Reverend Father Kamlegeya asinzidde mu kkomera ebukomansimbi ne yennyamira olw'abasibe abakwatibwa olw'obusango obutonotono nga n'abalala abavunaanibwa nga babalanga bwemage kyokka abantu abakola ebikolobero ebinene mu ggwanga ne basigala nga bayinaayina awatali abakuba ku mukono bw'atyo n'asaba abasibe okwekwasa Katonda okusobola okuvvuunuka obuzibu bwe bayitamu. Muve muno nga mweyongedde okubeera abeegendereza nga mwongera okutya Katonda ebirala bijja okutambula. Esala timuzikowa timulinda nti gundi yatukulembera nawe weekulembera esala yo. Omusumba w'essaza lya Masaka Severus Jjumba mu bubaka bwe agumiza abasibe n'okubazzaamu amaanyi nti tewali mbeera ya lubeerera era ekereziya ebalowoozaako n'okubasabira bulijjo wabula n'abasaba okwezza obujja nga bafuluma ekomera basobole okutandika obulamu obuvubuka bana amaanyi abasinga bonna bavubuka naye tubazizzaamu nnyo essuubi ebigambo ebibabuuliriddwa naye nze kye ndabye nti okubeerako naffe kibongeddemu amaanyi tusaba Katonda abawe emirembe mutima ate bave mu kifo kino nga baziddwa bujja okuddayo okutandika obulamu obujja. Mu ngeri y'emu omusumba Jjumba asabye gavumenti okutereeza amakomera bibeere ebifo ebyeyagaza. Batusaba n'obukulembeze obwa gavumenti yawakati okugenda nga batereeza embeera ez'abasibe wano ekirungi si bangi nnyo tibayitiridde bungi ate nabo beerwanyeeko obuyonjo kati singa n'ekizimbe kibazimbirwa nga kirungi. Omubaka omukyala owa disitulikiti y'e Bukomansimbi Veronica Nanyondo asinzidde wano n'aloopera omusumba Jjumba bannayuganda abawambibwa ne batulugunyizibwa ab'ebyokwerinda nga tebagoberedde mateeka. Ono era asabye abasibe okweyisa obulungi n'okubeera ekyokulabirako ekirungi nga bafulumya ekkomera bewala ebikolwa ebyabasibya. Bangi bali makomera bawambibwa bakwatibwa naye nga ate tulina etteeka nti omuntu oba ogenda mukwata genda weeyanjule kuba ennyo okulaba ng'ekyakulesa mu kkomera ate tekikukomyawo. Omu ku basibe eyeetisse obubaka bwa banne yeebazizza omusumba Jjumba n'abalala ababalambuddeko ne bagamba nti kino kibawadde essuubi n'okulaga nti balina abantu ababalowoozaako. Nange tubeebaza ngaffe abasibe mutulaze nti naffe tuli bantu mutulaze nti naffe gye tuli tulinako oboolyawo abatulowoozaako. Akulira ekkomera lya Butenga Byomuhangi Adrian agamba nti edda amakomera gatulugunyanga abasibe naye kati byakyuka nga bafaayo okubabudaabuda abasibe basobole okubeera abantu ab'omugaso. Lungamya era nitumukansulinga nitumugamba kuleka biri ebibi byeyakolanga era nitumuyigiriza n'okukola emirimu eginaamuyamba ng'avudde wano asobole okugikozesa eri ebweru okufuna okwefunira ekyokulya. Wabula ono ategeezezza nti balinamu okusoomoozebwako ebbula ly'ebikozesebwa okusobola okuddaabulula abasibe bano nga babayigiriza emirimu gy'omu mutwe. Tubiina lwakubanga tetulina busobozi obubifuna n'olwekyo twandibyagadde kubifuna naye nga tetubiina naye nga kyandibadde kituyambako mu rehabilitation mukuddaabulula abasibe n'okubiyigiriza emirimu singa tulina. Baabalala abeetabye ku mukolo guno okubadde amyuka omubaka wa pulezidenti mu disitulikiti y'e Bukomansimbi Fred Kalema Parks ne ssentebe w'abavubuka ba NRM e Bukomansimbi Joseph Sewava baliko entanda gye basibiridde abasibe. Era n'empisa newankubadde wabadde tewannaba kweyolekerawo mbi nnyo naye tubasaba okuzongeramu. Enkola y'essaza ly'e Masaka okulambula abasibe buli nkomerero y'omwaka yatandikibwawo Geoffrey Gamuwonge eyasomerako e Bukalasa nga kakyawangalira mu ggwanga lya America. Nti bw'oba oli mu kkomera weeyise tobeera ateera musibe nga teri mu kkomera